Abalabi baffe aba Mutindo TV, tubaniriza mu show yaffe Girl Child. Ng'era mu kyo tuze n'omulamwa, Omulamwa okugamba nti Kalowooza kamika akampiddamu. Kakubye nanti akakutte ebirowoozo tebiteredde. Oli ku biki? Nanti obuukabuuka. Oli on and off. Kale mundeke. Abalabi baffe aba Mutindo TV, tubaniriza mu show yaffe eno Girl Child. Ng'era olunaku lwaleero tuze okutunuulira lwaki aba like embuto, abaana abawala bafuna nnyo embuto at early age, kye tuyita early pregnancy, kuba like ensangi zino eno kiri waggulu nnyo, kale kisusse obu like oba bungi kyonna kyekiri kyetuze otunuulira. Naye nga mu kyo amannya agange bampita Love Donor. Ya, sigamba nti ndonatinga love eri buli musajja. Anyway, tekitwala bubi baba bakimbuuza dda, naye era siise nzekka, se ne bannange, the most crazy person on this side. Ani? Era yeyanjule. Abalabi baffe ba Mutindo TV. Teyeegonza. Tubaniriza nnyo ku show yaffe eno The Girl Child. Mwebale kutwagala, mwebale commentinga, mwebale kulikinga. Waliwo eyambuuzizza, mugenda kutandika ddi okwogera ku byaba boyfriend? Mukwano, tujja, anti twakuze. Nze ndi muto. Bridget, aba nno omuto abadde wane ali mu kulaba. Ndi ka baby. How are you? Naye nga muli mutya bannange? Girl Child the show. Thank you. Ne ku lukono ono yeyanjule. Okay. Shami K. Ndowooza kyekyo. Kale mbwe wakono simanyi bakuwulidde bubi, naye simanyi oba Yambadde simanyi oba kabibu nga basikooti. Mulembe mulembe gwe guliko ogwo. Mabega waliyo ki? Gike. Gike abagologolo keeper. Eh, eh, gwe embeera oba eri yavudde wonna ye. Ku kisaawe ng'ajja. Naye kale Nange kyonna gye kyekiri nayitidde. Goalkeeper akuba. Kyonna kyekiri wamma nga bwe tuba nga omulamwa gwaffe bwe gugamba. Manyi kale nze ntera okuyita n'abaana abalungi, naye sitegeeza obulungi obw'oku face, I mean beauty beyond looks. So kyentegeeza, they smart, nsinze agano soma. Fizi yamulyamu ebinyeebwa oyo. Fizi yamugulamu pampa. Beauty beyond what? Looks. Beauty beyond. Beauty beyond here here. So kati bwekiri nga bwekiri nga bwekiri that case, njagala bampe ezimu ku views zaabwe. Olowooza lwaki balowooza embuto, early pregnancy, zisusse obungi? Nja kusooka ne Madam Shamike. Olowooza lwaki, era bw'otunuulira percentage mu kitundu eyo gy'obeera, lwaki olowooza percentage y'abaana abawala naddala abato bafuna embuto ku myaka emito? Abaana abawala okufuna emyaka, eh, okufuna embuto ku myaka emito, nze ndowooza kiva ku bikozesebwa bye babawo okuba nga tebimala. Bwe biba tebimala, Bwe tebimala ne bagamba ogenda ofuna olubuto. Nedda, Nanti n'ofuna olubuto. Nedda, kibwe kiti, mami agenda omwana agenda agamba mami oba daddy we, "Daddy, you know what, neetaaga requirements, neetaaga knicker, neetaaga bra, neetaaga At what biker." Age of 16. Naye Shamike, how old are you? Olaba oyambala biibu. Bambi ka 7 years, 7 years I'm old. 5 years old, ndi mwana muto. Kati kwegyo emyaka, bw'agamba daddy we, n'amugamba ebyo bye yeetaaga, daddy we agenda sooka muwa mainly by'asinga okwetaaga. Agenda sooka amuweeko sanitary pads, Amuweeko bra, amuweeko knicker ne biker. Then outside engoye ajja mugamba sooka ogumiikirize. Ate okugumiikiriza nga daddy agira ne yeerabira, ajja gamba, "Ah, daddy yanneerabidde, naate nninayo eri kajje mu." Alemedde nnyo ku knicker. Ate yayambadde. Sibaddeewo, you fired. Ono leero tebamusasula. Kyogedde otuuse wamu. Naye nga tonnasasulwa, tetunnasimbula wano. Teri kusasula gwe. Tayambadde eki? Ezoba zinyongere munnaye. Kale mbadde nkuwa empisa mweno sho. Naye kale, naye nga tayambadde knicker. Kale, tudde ku mulamwa. Abigula. Kati awo agenda kugamba nyinawe James yaŋŋambye agenda kungulira olugoye luno oluliko. Ah, ah, ah. Kati amugulira engoye eziriko, engatto eziriko, ebibikikuba byokka byokka. Agambe ebikozebwa ewaka daddy byampadde tebimala, mpaddeko just byensinga kwetaaga, ate nga neetaaga okwambala kubanga bannange bambala. Ajja genda ewa James, ate jjukira James tagenda kuwa byabwereere, agenda kugamba mala okukuwa naawe ompe, like hand to hand to hand. Agamba siri muganda nkufuniramuwa. Kati alina okuwa engoye naawe oluvannyuma n'omuddiza. Mu kumuddiza okwo baba tebeegendereza, in fact baba tebeegendereza afuniramu embuto. Naye kati kambuuze, Ddala kitaawo agambye wasoboledde okukuwa biri, sirika, wasoboledde okukuweera biri ebintu, kitegeeza n'ebirala ajja bikuwa. Olwaki oba tugumiikiriza? Nanti agamba kasabi yasinga okwetaaga mbimuwadde bino ne bwenalawo bimuwe. Ekisooka abeera busy, daddy abeera busy, abeera busy nga yeetaaga okujjukiza. Kati mujjukiza, lwaki ojjukiza James agenda okuwa olubuto? Nanti oli nati ogenda mugamba once, agambe okay, next week. Naate daddy agenda kugamba omanyi nkuumaamu omwaka ogujja, ate nkuumaamu ate. Tosobola kumusaba. In brief, abazadde engoye bagula zino wammanga, abazadde abasinga lwa Easter, Christmas, lusooka oba kitegeeza. Kati osanga omwana nga ekyamazima ayagala okwambala, bwe yeegomba akagoye ayagala akajeyo nga si ka Easter, si ka Christmas, si kaaki. Tufuna obuzibu ku party. Waliyo party, party z'amasomero, Like in secondary wanene emisana tubeera mu ngoye zineeno zino zi party dress, naye ate weetaagayo ekikumba ky'olweggulo, ekyo omuzadde tagenda kikuwa. Ekisooka kiba kya bbeeyi. Party n'atakuwa zikola zitya saate. James agenda kukola ki? Era naye ng'alina by'abaza, ate naawe, ate era naawe ng'okimanyi James alina by'abaza okumpeesa ekikumba. Eyo point yo yekuba babiri, ekuba omwana obutaba na bugumiikiriza, nekuba n'omuzadde obutawa mwana mu budde butuufu, kubeera nga awamulinzalinza. Ate n'omuzadde naye oba oyagala bbe. Waliwo abalina nga wali abalina ye bayibawe. Kankugambe, waliyo neighbor waffe, omusajja oli alina ssente n'obwana bwazo, naye abaana uniform zibasomeramu buli tamu abagulira uniform empya, ku Christmas abagulira engoye, naye tolibasanga nti nno lunaku like holiday agenze bagulira ngoye. Uniform ze basomeramu last term ze balina osiibamu, next term babagulira endala. Kyokka daddy sente aziyina, buli kimu kye beetaaga kibawa. Ewammwe we muba you fine with the parents, abazadde ba the like, ate nedda, ate bano mba mbayisizaamu amaaso, like omuzadde ali committed ku mwana we, daddy wo aba ali committed, not every dad. Waliyo badadde buba bonga nga yeevaako ng'ali mu nsi ye. Kyolina omumanya, kasita mulya ne munywa kiba kiwedde, ebyokwambala tebimukwatako. Ye kasita ye ayambala n'abeera ng'ali smart. Kati omanyi amamalayo points zo kwa tunadda ku bazadde, ate awo obwo tujja kuba tuyitewo. Mugenda n'abakuba bane abazadde mwegendereza. Okusingira ddala bataata, bataata muba ne ssente naye nga temwagala kufaayo. Ate maama, by the way, bamami. Maama ye aba afaayo, bw'afuna omutwalo n'agamba, ha, abaana bange nina bwe bati, kangende mu Red Cross mbagulire kunkumula bitaano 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 bitaano. Kano kagende bamaama bano wammanga. Bannange bamaama mulimba. Maama n'agenda mu katale ne mumulinda ewaka, maama n'adda n'ensawo ezo biri zonna nga zijjudde. Olaba ngeri ensawo ya manager, engoye nga zijjudde, no ensawo nga zijjudde. Agenda okugyamu bwoti nnyaanya, butungulu, butungulu, ntula, biriŋŋanya. Banange, agenda osanga ngerimu bisuuka, bitambaala. Bannange, tuba tusuubira ku anti mbadde wane mbadde ngenda okubuliza ekibuuzo. Oba oyagala akomewo n'engoye, fine, oyambale onyume, naye osula enjala, naye aba akoze kyasobola. Kale ye mami aba prinze role yekiyungu. Ye mami, ye mami buli kaseera ye aba afangayo, naye baddaddy abamu tebafaayo. Ensonga endala, ensonga endala. Mbadde manyi akyaleeta. Kale kampeeyo ensonga endala. Then nze nsuubira ensonga endala eyongedde abaana okufuna embuto kubeera ng'ebinyumu tebateekako limit ya myaka gy'abaana kuyingira. Like naye olina oluganda lw'abensibuko, kati ebinyumo ebyo? Ebinyumo? Ebinyumo like, kale kati nakula mpulira ekimaaso. Ya, kati ekyo ekimansulo mbadde mmanyi kigendebwamu from 25 and above. Agamba ekimansulo kumyuma ate okugenda mu kimansulo kwegamba okwasama ennyo kugendebwamu. Kati omwana ajja kwetoloka ewaka agenda alaba ebyo ebiri mu kimansulo, oluvaayo nga ah, ah, nange kangende ngezese, wagezesa avaayo afunye lubuto. Naye mukimanyi nti nowadays, for real, youths are highlighted abamu. Nedda, waliwo abawala abamu, Mukama nsonyiwe, like oba mentality yaabwe eriko wansi. Oŋŋamba otya nti ogenze mugenze mu kinyumo mu bbaala, like club, ne bakugulira bbiya, mu kifo ky'omuleeta omusumulira wano ne bakuleeta bbiya omusumulule? First of all, aba amaze omuteekamu Panado oba biki, n'akuwa n'onywa n'ovaako. Obumanyi. Bw'ovaako. Ojja gwa ku mwana ali innocent, omuleetedde bottle already ngeri open, sinakinti omuteredde mu glass, ajja kayita akakeya. Naye nga mulimu kyotaddemu. Nga alina keya. Kati kati ng'ogwako mwe kale ba expert. Obuzibu lwakuba nze siclubinga. You don't club? Yeah. Mwesanga mu bimwanyi? No, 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 no. Nze banaye, nze point yange ku baana abafuna embuto, ekisooka, abaana bano eno tebali highlighted ku family planning practices. For real, nze nga sibalimbye, togenda yimirira ku kyalo ogambe omwana nti teweegatta. Tekisoboka, tekisoboka kuguna omulembe. Wabula munnyonnyole. Nze director wange alina ekintu kimu kye yangambako, miso wange from primary. Yampita nangamba, "Bridget, bwe weegatta kozesa kondomu." Omusajja abadde ki? Nakuwa morality. Tomira akaweke. Anti pills mbi. Nga They are very dangerous. Gambira. Nga mpulira siteredde. No, like we twamaliriza P7 nenvaayo, it was form 2. Kyekyo, obudde bwali bwebu. Bwebwa obudde bwe yalina okugambiramu. Kugamba, yeah. Kati muli nensooka mulaba nga musajja mubi, for real, nomulaba mubi. Naye yali musajja mulungi. Kozesa condom, tomira akaweke, teweekuba empiso. Basi. Neŋŋamba ononsonyiwa, naye ate nina obbikugamba, okitegeera? Anti Kati waliwo kisingako eyo abaana abasinga be batya okugamba nti kino kino kino, tukola kino, tukola kino. Mukazi wattu n'agenda neyeegatta, tamanyi kapiiru bakamirira mu bbanga ki, tamanyi nawe baka tamanyi ne bakafaanana. Tamanyi nawe kafaanana. Anyway, ate abalenzi balina system. Buri Balina system. Kweye ensonga, like Balina these statements. Naffe tetuzaala. Nedda. Mumaze okwegatta, ako kakoma mu primary. Munange ne waliyo akalala. Mukwano, woba ozirina weegulira akaweke. Oba kitegeera, siinaamu. Nvakwako. Abyali babijjukira mumaliriza. Kati agambye siinaamu, mazima ddala toyinaamu, omuzadde tagenda kuwa. Tekaweddemu. Wamma nze mbawatu omanyi kati tetukyabikako, for real, tetugenda kuba nyo, wabula tetukyabikako. Kwogera mazima. Bifo nga temunnaba kwegatta, gamba omulenzi teeka wali sente zaki. Za piiru, ate oyinza ozigulamu pampa. Nedda, aziteekewo oba musiru oba omanyi ekigendo vaamu. Oyinza ogulamu pampa. Bayiga those statements, olina kubeera gamba ne Ben, mazima ddala nekoze bwati ne bwati, nangamba ne mazima ddala kati mukubira esimu ze zonna teziriiko. Beba abasajja b'ennaku zino, be balenzi b'ennaku zino. Oba ani ababuulirira Before you mmwe? add add nga temunnaba kwegatta. Add, add, mathematics. Enkumi ezo. Mathematics nga temunnamu carrying out. Eh, Teeka wano. Wali. Tokkiriza okukozesa family planning methods zinene ezakaiso. Ezo nedda, very dangerous. Tonnaba kuzaala, twebereremu bannange. Olabako ensonga ya piiru, ojasanga omwana ali innocent, tebamugamba mbu no bakino oba kino, talina kale, talina kyamanyi, agenda agwe ku bano baggaayi, obwongo basaza. Kalina mukwano gwange yagenda alina boyfriend, ne kale kyali innocent, ng'ali innocent nnyo. Kati bagenda beegatta nga tamuleetera kapiso. Bambi, nga yamwononera future. Yanyuma okulabako bwe tumala ompe ku namba ye ndabeko. No, togenda funa lubuto. Wayita omwezi, mukazi watala yatandise osesema nebyagamba oba nalidde nnyo oba biki bye nalidde, tabitegeera. Agenda mu ddwaliro kwekebeza nga bamugamba wabyanguya, kale nga bakamutema ng'awotookerera era ng'ekikolo ekigudde. Kyekifaanana kiti ekigudde? Kiba kiwootose. Oluganda olina lulungi nnyo. Wamma kati wayita omwezi, veni amaze n'omuwaasa. Kale lwakuba nti kale ekyansanyusa mukyo, kale yamwanjula empeta. Kati baba batudde oluvannyuma nga mugamba, naye okimanyi nakulimba, saakuwa piiru, nakuwa kapiso. So nsooka nenzirikamu moment, nenzira engulu. Mabega era ogumala kisasala nakyo. Anti nsooka nenzirika mu moment. Nga mugenda mu maaso naye anyway kale mu kino kyo n'abazadde kale basomese abaana ate ng'osobola okuswalira omwana n'ogamba wenna mugamba kino lweki agenda kulowooza ki weekaza ogambe omwana kuba bwe bamukwata lwa innocence nti lwakuba baali tebamugamba tamanyi piru bwefaanana like things of that kind. Anti alina okuba nga alina anti bagamba omuzadde w'otabuulirira omwana ensi egenda mubuulirira. Ensi Kati yamubuulirira. maama teyabuulirira mwana nti kino ne kino kikola bwe kiti, ensi n'emubuulirira. Kati nze point Mubuulirira endala ku nnyo. by'olubuto ekisinza oleetereza abaana abawala okugira embuto kubeera na ndowooza za kisiru. Nti nkwagala nnyo baby, let me be your honey, njagala kukuzaalirayo akaana. Kiki ky'ozaalira? Sabula. Omusabye omutwalo gumu agambye okukuweereza n'akulabirira gwe n'omwana wo. Waliwo olaba? Osanga Ekyamazima, abakyalina for real, Ye kennyini teyeesobola. Bagamba muteeke ssente we mulaba. Nedda, Kati era yagateeka ssente wala. Alabawo biki, alabawo biki. Okimanyi nti n'oba okyali wamu omulenzi akufaako nnyo. Akulabirira na nnyo. Bannange leero nakikubye mukwano abiri gaago. Leero nakoze ntya mukwano asatu gaago. Nanti aba Etaano giigyo, akusikiriza baby. osembere, Oba kigera. omala Naye osembera. maliriza giyingire ng'oli lubuto nga kimanyi togenda Aba gifuna. takyakweguyana Ojja nti already kyabayagala aba yakifuna. Kati fe Kati abawala olaba. bannange omulenzi olaba asobodde okumpa abiri wano eno nga sinnamuzaalira kitegeeza nze n'akaana kange ajja tulabira. Ebyawa. Emirundi 8. Squared. Mukyakaaba nnyo. Mukyakaaba nnyo. Stupid squared. Ekigendera sokola bino. Stupid beyond normal Bamaama squared. abasomyeko abalina ssente zaabwe bakaaba. Bataata tebalina kye balese waka. Kati gwe ng'ozunza n'omutwe gwo omukale ogulimu amagezi ga senior four. Anti abasinga bafuna nnyo embuto nga bamaze four. Ozunze n'omutwe gwo ogwa senior four ogenze mu bufumbo n'akaana. Ojja kawuka. Ogenda fuuka single mother ku Ate myaka nno emito. ojjayo ogamba. Tulina n'endowooza eno kanzale nga bukyali nyumirwe ku bulamu. You're right. Onyumirwa obulamu batya. Nze sooka olabe. Binyuma. Binyumira for real. Abasinga beegomba n'obeegomba kale Binyuma nga kasente weekali. Abataata abasinga kabaawo Tekabaawo. tekabaawo. Ah, Kuzaala ah, olaba- awo olaba tubireke tubireke kanzalye kwana naye nga ssente weeri omwana agenda Ii, ye Shiba tazadde taliiwo leka ggwe kanzalire kwana ng'omwana agenda nyumirwa Mitwe gyaffe. Ekyamazima. Oli alina Naani okuzaalira ku myaka access 25 ng'omwana agenda kubonaabona. Apulaningira omwana we gw'alina access ku nnimiro z'ewammwe like nga just ogendayo ne mulima. Ogenda alimeyo emyaka nga 20. Mubonyaabonya bamaama baffe anti okazadde tonneetuuka ate okyayagala onnyumirwa obulamu Bannaye, n'okasuulira Mwe jjajja abalina mu kyalo. access ku bibanja musooke mulimeyo emyaka 20 otegekere omwana. Ya omwana osooka omutegekere thani omwana Mama okumusulawo bw'omala afuna busuuzi. owulira ng'oyagala zaala sooka ogenda otegekera akaana ko. Ekyamazima. Sikakasu banenza abawala abakasukira obwana bwammwe nga mubawere. Ne mazima ddala maama yatoba naawe naawe oleeta akazzukulu atobe nako mazima ddala muli obeeramu ne brain Tobakaka bantu mmwe be kuwulira bubi. serious. Mama omu yatunyumiza yagamba nali mulwadde yeah, she was having TB ng'ali bubi n'ayita Regina ajja amubeerereko ewaka kale amubeereko like treating Leka amujanjabe. omwana yagaana muzadde n'awulira ennaku Regina olwafuna olubuto atata olubuto n'alwegaana Sabula. wa maama maama yafa n'akaana maama yakola atya bannange bawalamu abazadde tebeerabira era yamala n'agamba kati olaba nze nfa n'akaana kumutunuulira n'olaba nga ye yabyerabira Nanti aba talina kyakola waliwo kale no akagamba ye azadde ekibi akiwongera bambi yaguma n'awongerera ekibi kye. Okugjako ne kukyokwongerera omuzadde asigala muzadde. Omuzadde asigala muzadde. Era ye wange ate Ne banamugamba nti no manyi mwana wa twamusanze gindi ne gundi nakomawo ng'oli lubuto era ajja nnyiga ate moment naye era ajja gamba ye mwana wange gwe nnyina. Waliwo omukadde yagamba so anaafuna wano olubuto wange namutemako kugulu ngenda kubatema amagulu. Unfortunately waliwo omukulu ng'alufuna yamuzza bbali akaka kati ate otugenda mugamba tutya naye nga yagamba nga ngenda kutema okugulu. Ekisookera ddala ekintu ekyo kiswaza. Either we kiswaza. Mumanyi engeri gyekiswazamu? Nene dda. Olubuto luswaza. Ba ne kwekyo erinnya lyo lyonooneka omanyi okuba nga erinnya lyo lyozimbye okuva ng'olina omwaka gumu ne lifiira ku myaka 16 okuddamu Bawala bagundi okuluzimba. bafuna embuto bakyali bato. Ye erinnya ly'oba owadde famire yammwe. Omuzadde awulira Tayita nga embi. Badibira ku luggya nga Bazaalira ku luggya. Abawala bano ewaka mwenna mwazaala mukyaliwo. Ate ku myaka emito ogambako nno ku myaka emikulukulu emyaka emito 16. Kwebeereramu Naye kale. kyekisinga. Mwebereremu omanyi kale nabaana abalenzi temubusussa gwe nga buli wiiki gyewegasa omirayo ka pill Wamma nze mbaga nti mumirira ddala pill. Waliwo olunaku lwe naseka nagenda ku ddwaliro nali waliwo bunene obuweke buba bwa ye Piriton obuleeta otulo like they do act as pain killers. Omusawo yabumpa naye we yabumpa nga nzijukira nina dose gye nali mmira tebabumpaako. Kati nzirayo mmubuuza kati tuba tuli awo tunyumyanyumyamuko muwala n'ayitawo n'agamba ha leero tazze kunona pill. Oyo naye musawo. Neŋŋamba Oyo si musawo. Oyo character z'abasawo ezimu yazisuula. Yazisuula. Ddala oyogera ki ebyama by'omulwaddewo? Kale ebyama tebyogerekeka naye n'omuwala naye alabika yali akisussizza nnyo zino gwe nga bakumanyira buli kwetooloolamu oba omenyeka. Wamma temumira pill. Naye kale n'ekirala ekisembayo nti olaba abalenzi bano eno balina sweet words like bakotinga sukaali ku nnimi zaabwe naye nagamba nze gone otabeerawo nja kufa manya I can't breathe. I've never loved anyone the way I've loved you. Siriwalira muli. Nomera amawagali n'ogamba kyekyo. Mbwewulira era mbumanyi. Obalimba babalimbe nate babalimbe nga baleka. Nakulimba simanya nga lwesogedde naawe sirya mmere. Nga galwesogedde naawe sirya mmere. Kumbe akugamba ekyo ng'ali ku sepiki y'entamu weeti. Mukwano tondeka wootalisiba njagala gobere maama waba omwana wange asooka njagala mufune muggwe. Kyokka ng'ali wali n'omukazi omulala. Wamma tebabasiriwaza kyonna kyekiri like mubeereko ne some common sense. Yadde tali common, yadde tali common, naye mugezeeko okuba naye. Kubanga alina actual sense. Ebintu ebimu ebireetera abaana abawala okufuna embuto ku myaka emito biri like they are just minor. Ng'ogyeko ziri nti hash nti bamutulugunya nnyo ewaka talina option. Tebikyalina nsonga by Anyway, tebikyalina na nsonga dduka ogende mu orphanage tebagambye. Kati ensonga enkulu za family planning methods the misuse kankugambe bwe ntyo. Misuse how? Abasinga they are ignorant about the use of these emergency pills. Kati kyetugamba abasawo bagende ku kyalo nga bagamba you know what mukalakaasa. For real togenda genda ogambe mwana nti teweegatta ate negyagenda okwegattira togenda baya ate togenda mmanya. Nanti results zo zijja ziraba. Omwana yaŋŋamba body demand. Nengamba ekyamazima alabika mutuufu olaba atuuse omubiri gubanja oba gwoba waguwola mmeka naye kyonna kyekiri abaana abawala twebereremu bannange. Fine kyonna byonna bibaawo naye ate weebereremu ate era okozese ne ku bwongo wadde tuba kankireke naye tukozese ku bwongo. Okwegatta either condom mukozese bulungi family planning, mukozese bulungi family planning bw'oba otuuse ate tetugambye nti omwana wa mwaka 11 lwakubamba nti temwayiga body demand emyaka bw'oba otuuse ku myaka emeka 11 nko abaana b'ennaku zino ssebo osanga body demand entuufu ya myaka 18 bw'otuusa emyaka 18 teweegattanga. Kyonna kyekiri bannange show yaffe bwetyo bwerabise ya Girl Child n'omulamu ogwo ogwa early pregnancies naye nga mu kyo mubeere bulungi tubaagala nnyo. Sente za pill. Kyekyo.